Kagwa. Jawadu. Jawadu. Odala. Kino kyaddiridde abalwanyisa envuba embi ku nnyanja Nalubaale abakulembeddwa mu Kenneth Mbazira n'abalala okuli Ssentongo Kiviiri ne Bernard Onyango okutukiza ebikwekweto ku balemedde ku nvuba embi. Ssentebe w'omwalo gw'e Lambo Charles Intensibe ategeezezza nti ebikwekweto buli lwe bisirikirizibwamu ng'abavubi baddamu okuvubisa obutimba obutakkirizibwa n'asaba ababikulira okubyongeramu amaanyi n'obukodyo. Operesoni zizino kirungi zikolebwa era nungi njera zikoze omulimu munene nnyo. Naye nandirowoozezza nti yanditutte kalangala kati nga betulira ndi Mbazira ali kalangala ne Masaka yandigitutte. Bwate okuva eri ekalangala ajje Masaka okukola ate asaba epamisoni okukola e Masaka. Ate abe Masaka batuuka okugamba abaabwe nti abaffe temubakwata mukwate abammwe tekijja tumalirawo nvubaambi. Bo abasajja ba minisita Nankabirwa okuli Onyango ne Ssentongo bakyomedde abakyala nga bagezaako okwekaza nti tewakyali kubakwatira kisa kuba baalabulwa dda naye amatu ne bagasaamu envumbo. Nyabu, kizibu ki? Lwaki mukola bizinesi eno ebyennyanja? Kwesaba tuli ku looni ate tuli bakyala bannamwandu tukolera bamulekwa baba ate nga tetulina kabiti ewera naye naffe tubikola mu bubba. Batwali akimanyi twebbirira bubbirizi kunoonya baana gyakulya nga naye tuli ku looni. Kimanyi kimenya amateeka. Waliwo n'obwato obwakazibwako erya palawo obukumiddwako omuliro nga bwe bukoze ng'enku okwokya obutimba bwe bafukiriddeko amafuta nga bannannyini bo bakukuluma. Abavubi boogeredde abakwasisa amateeka amafuukuule ng'ate abalala beekwasiza ab'ekitongole kya URA abasolooza omusolo okuba buyingiza mu ggwanga. Gavumenti emanya gye buyitidde bali badde bakukwatirako. Abantu balukisa n'engalo kamasamba ago galaba gangalo. Neewuza obuwuzi. Kati buzi olungi gaana okuyingira. Lwaki? Ekyoja mu miro kyasukka. Wadde boogedde bingi tekirobedde bakwasisa amateeka kugenda mu maaso n'omulimu gwabwe nga bakuumibwa b'emmundu okutangira effujjo. Balabudde nti ebikwekweto babizeemu okukwata buli omu anaasangibwa n'ebitimba oba amaato ebitakkirizibwa mu mateeka.